Okuddayo okusoma ngenda kubanga njawukanye ku Lwasa. Ngenda kubanga njawukanye ku Lwasa emirundi 10 kubanga ngenda kuba omuntu alina ssente nga nasoma nako. Nvudde mu category ya full with his money. Who is the full with the money? Lwasa category aba full with his money, so yo category nganze black anjivuddemu kubanga ngenda kusoma. Bubaka kiboyina ku bantu nga Lwasa mbadde nsuubira nga dinga ofuse brand ambassador ogenda tandika basika ba Rita kizombi kyo kisomyeko ekizombi kisomyeko so njamu omulimu abeere secretary wange Lwasa ajja cleaninga office yange. He will clean my office. Tubalya mu bbanga ki? I think in 3 years, inshallah, Mungu wabatu wadde obulamu. Yes, it's one omi MC ngetabategeza ntulana ku University ya Victoria. Ate ng'olunaku lwaleero University esobodde okubanga ate unveiling bad black abasinga kutumanyi nga Shanita. Tugenda batuwayamu naye atubuulire kosi gy'agenda okukola ate kino kigatta ki ku bulamu gye baliko mukono. Kale naawe gye baliko. Asooka wenja akola Quest TV. Bannange mbalamusizza mwenna amanya gange nze namuyimbwa Shanita abangi gwe mumanyi nga bad black. Era nga ndi wano ndi student wa University ya Victoria University ate era nga ndi brand ambassador. Olunaku olw'ejjo twalabye omuliro nga mungi ku Twitter abantu nga bakulumba nga bagamba tokwanidde tosaanidde kubanga obeera mu university eligible gye twabanga ba first class. Gw'okyogerako kiki? Because babadde bawogganira bwereere. I don't think kyabadde kyetaagisa bo woggana. To be an ambassador bakozesenga ku Google oluusi. So let them go use Google, let them do research before judging. Because being an ambassador, setaaga diploma, setaaga degree, it's the capacity gyenina ne kyensobola okuproviding a company eziba zimpadde omulimu nga marketeer waabwe. Nina following nyingi following kati njikozesa eki. So I have to introduce people to the new stuff. Yes. Tutandikira wenyini ogenda ba o majoringa mu course ogenda ba okola misomo ki? I'm going to do English and digital marketing. Yeah. Asomye oluzungu na digital marketing akola ki? Oluzungu dwo olumanyi. Marketing nayo gitegedde. Mbajja kunyongera okunsaabulula. To guide me masawo. Amanyi abantu abasinga bakozesa our past to haunt our present. Tulabanga bintu bingi ebibadde mu bulamu bo ebitadde birungi. Kino tekiyonoone erinnya lya university gwe ng'omuntu. Because abantu bajajinga nnyo oyo past aba past. So nzomanyi naina nakubeera muzungu. I had to be a white woman. Era kati ni mu Afcast. Yes. Ekitegeera ndi mu kyotala. So bannayuganda ekintu ekyatwema, we cannot be in our past. Okubeera mu past obalaba abakazi abasinga bali mu toxic relationship, toxic bufumbo, balabanga ensi yakoma. That's not me. Oli wemba nali neetunzeeko nali nzibyeko. This is a new me. I have opportunity to change, so I have to change for the good. Ejjo twabadde social media bane bagamba nti no balwa kuba nti no wafunye influencer litakagwa nti nawe yagala funa epapula osolo funo ate zombie influencer muki zombie influencer muki taina kazi toke yantaddeko. She's already a well educated housewife, a failed one, so taina kazi toke yantaddeko. No, taina byansindiikiriza. Just kyalina okutegeera nze siri muganda we, siri mama we, simina ko Luganda. This is what they call a blessing. Yeah, it's a blessing. I'm blessed. I don't know, bandi wadde ye. Bandi wadde ye. So me and him, they so value in me than her. Yes. Olutawula mwene lutuse nekubanga like ayingira n'emisomo byo bubaka kiboyina eri kyayinza bikola kamwa bland nze ndi bland ate ye bamudeporting nga bamugoba ne mu Uganda. She's deported to UK. Batwala ekintu kyabwe ne bakisuula e UK. Government yakwata ekintu kyabwe n'ekiguza UK ne batuwonya omugugu. So kati ayombere eyo. She cannot change anything. And she will never change my destiny. Honey, zombie, you will never change my destiny. So yogera, cool down. Nze and you, we are different people. We're quite you will never be me, I will never be you. Yes. Full stop. Yeah, stop wasting your time. Tulabe nti eno move gyokoze egenda ba ekwawula ku bagagga abamu nga Lwasa bazze bakulumba nga tebakufalamu kintu. Nze okuddayo okusoma ngenda kubanga njawukanye ku Lwasa. Ngenda kubanga njawukanye ku Lwasa emirundi 10 kubanga ngenda kuba omuntu alina ssente nga nasoma nako. Nvudde mu category ya full with his money.
Who is the full with the money? Lwasa category aba full with his money, so yo category nganze black anjivuddemu kubanga ngenda kusoma. Kino ekintu ky'okubanga like omuntu akulumba tosirika tekyuyina ne relationship yo ne university. No, because bamanyi I'm not so perfect, nze I hate bullying. Era owulidde nga nkigamba chansala. Don't bull me, leave me, I live my life, you live your life. Don't interfere in my life. You can interfere in my life. Actually, kankubireko. Buli ayagala yenna okwenyigira mu bulamu bwange nkuwadde eddembe bwenyigiremu. Togeza kumbulinga. Weteeke mu bulamu bwange, you fit there. Don't bull me. That's all. Yes. Bubaka ki bwolina ku bantu nga Lwasa mbadde nsuubira nga dinga ofuuse brand ambassador ogenda tandika basika ba Rita kizombi kyo kisomyeko. Ekizombi kisomyeko. So njamu omulimu abeere secretary wange. Lwasa ajja cleaninga office yange. He will clean my office. Tubalya mu bbanga ki? I think in 3 years inshallah Mungu wabatuwadde obulamu. Like black tukulabeko nti back in your past waliko mu mirimu gy'okwetunda ne waliko ex-convict. Actually not 9 years ago. That is 11 years ago. Yes, bubaka ki bwolina eri abaana abawala abali nga balemereddwa abantu abagenzeko mu makomera nga bo balaba nti obulamu obwabwe bwako. Doing a prostitution, it's not doing a prostitution is a chance go and distracting nga wennyini. Doing prostitution, it's not obangambe ki okola obwamalaya si kweyagalira. Conditions nebye tuyitamu as us obukola. So but you have a chance to change. So bubaka ki like a word of inspiration joins your band nabo. But tryingeko finding an opportunity. They can do better than abasajja okubakozesa n'okubawa obusente obutono olina ky'osobola okukyusa mu lugendo lwo. Tukulabinga like kyobadde osinga okukulembeza be baana bo n'ogamba nti kuno tokikolera lwa abasajja naye gwe mu buli kimu ekikyo abasajja balina kubeera ku kisenge. No, nze ndi mukazi ate obadde oyagala nfuuke ekibi badde oyagala nfuuke musiyazi ate ndi mukazi nina kuba na musajja so tugenda kusoma babiri lwakuba he's out of media. Okay. He's out of era oba omulabyeko wana yayambadde sati ya Victoria University already ali mu kirasa asoma. We are taking different courses ba lecturer banjawulo. Ebyomwami wange tubireke, he's in private life. Yes. Endorsement jafunye yajiddeko n'abaana bo. Abaana bagenda kusoma. Soko tubule kwate ye endorsement y'abaana. Abaana bagenda kusoma. Kampala parents eriri awe naggulu. Mu bu clips wazzo okola ku TikTok omutabano yabadde asinga okubanga akuyambako okusoma oluzungu kati homework oyo mugenda ba mu kikwasa. We are going to help each other. Kyoyina okumanya nti nze sifaayo. I've been in media for 13 years. Mbadde mweno industry yamwe emyaka 13. So nothing is new to me. Tebinuma, I don't care. I'm focused. I'm focusing nze. Angatubumba. Enaku zino mwina nnyo muzego kubanga like if somebody media we attacking ate muddukira mu lots of because of katusubire nti no. Twagala mutambulire ku mateeka. Twagala ne media house ekyuseemu emendinge etambulire ku mateeka. Tojja ku TV kwogera kalebule notawulira side yange. Kati nawe tugamba nti like ofuna interference ne media nana ogenda tanko bakwa mu mbuga za amateeka zo. Nja kubasiba kuba kati nina agent. Ani agent. Iblake Mukasa. Ndiye agent wange era interview ziddako mujjamu kubiranga essimu, you don't bother me, temutawana kunsumbuwa. I'm blessed. Simple and precise. I'm blessed. Right now sigenda crushinga. I'm not rushing anything because netaga guidance starting from education. Nina okusooka okumaliriza before I start. Kubanga I'm not going to address anyone in local language. Buli omu tategera local language. So right now nganze bad black. Ngenda kusooka nkwateko kimu. Sisobola kukozesa mikono ebiri. Ngenda kusooka mbakeko kimu nkimalirize. Singa ne Mukama waffe Yesu Kristo yali atya nnyo yatya ebimwogerwako teyanditulokodde. Era singa situmanyi bwe tuli naye yatuyirawo ki omubiri. Naye njala nkugambe nti tuli university ekkiririza mu nkyuka naddala eyaffe abantu
n'ekirala nti abantu bonna bandibadde baweebwa omukisa nga mukyala Shanita akugambye nti ye olwaleero bamusibako n'asingibwa omusango n'avaayo naye ye ayagala kuyamba abeere ekyokulabirako eri abantu bonna bambi abagenda mukomera ne bavaayo nti obulamu bwabwe busobola okukola ki busobola okukyuka. Kati lwolwo modongo oyo omujjawa yakugamba nti ayagala kube ayina dream ayina ekirooto ayagala kubeera nga Oprah. Tewali atamanyi Oprah ndowooza ye mukyala asinga obugagga oba wakubiri mu nsi yonna. Singa ayina dream ng'eyo bannaye tetwandibadde nga tuli basosoze nga ffe ettendekero eri ebyenjigiriza tetulina kusosola bantu nga mukama waffe Yesu Kristo yagamba jangu nga bw'oli naffe tugamba jangu nga bw'oli ffe tujja kukola omulimu gwaffe tukusomese bw'onokkiriza n'ogoberera bye tukugamba ojja kufuuka omuntu ow'omugaso mu ggwanga muno. Yeyo enkolagana ffe gye tutunuulira ate ne bannayuganda bonna abagamba nti ajja ne negative publicity nabo bajja kutunuulira ebbanga tono bajja gamba mu butuufu eno ye university gye nnyina otwalamu omwana wange. Abazadde abali wabweru eyo mwami Kafuluma kankutegeeze abazadde bangi balina abaana baabwe nga babalema naye nga teboogera basirise. Naye era mbagamba bwe muba mulaba nga tulina engeri gye tuyinza okubayamba nammwe mututuukirire tujja kwogera n'abaana abo tulabe nga tubawa omukisa bambi to rehabilitate themselves babeere ab'omugaso eri famire zaabwe abaana be balizaala n'eggwanga ne bazadde baabwe. Short courses ezo zetwogerako teweetaaga kubanga olina kye wasoma. Omuntu yenna n'atalinyangako mu kibiina asobola okujja n'asoma short course. Ffe kye tutunuulira tetutunuulira qualification gy'afuna omuntu ono gy'alina. Education kitegeeza oba obuyigirize kitegeeza nti ebintu byonna by'omanyi obikozesezza otya okubeera ow'omugaso eri eggwanga, okubeera ow'omugaso eri obulamu bwo, okubeera ow'omugaso eri abaana bo ne famire yo. Okozesezza otya ebintu ebyo okukyusa eggwanga, okozesezza otya amagezi ebyo byonna by'oyize okusobola okugonjoola ebizibu ebiri mu ggwanga. That is education. Kakati short courses zimuwa opportunity eyo bambi n'ayongerako ku magezi olede g'ayina n'asobola okufuuka omuntu ow'ekitalo asobola okuyamba famire ye n'abeera ekyokulabirako eri abaana be ekyokulabirako eri abawala bonna bambi abalowooza okugenda mu bwamalaaya babuveemu n'abeera ekyokulabirako eri abantu bonna abaali abasibe n'ababbi bonna n'abalaga nti bannange ebintu ebyo bibi mubiveemu ekkubo liri neddungi musobola okubeerawo obulamu obulungi nga temugenze mu mpisa mbi. Yes. Ffe kyetumanyi ku Shanita nti naye muntu nga ffe tetugenda mumuteekako bukwakkulizo oba ki nedda tukolagana ne twogera ng'abantu. Kati bw'oba ondaba nga vice chancellor kati nzijaako n'okuba vice chancellor naye ondabe ng'omuntu asobola okubeera muganda we nga brother we asobola okumuwa amagezi n'akyusa obulamu bwe. Si nze nzekka university ejjudde bakakensa bangi ba professor ab'enjawulo abasobola okutuula ne Shanita ne bamuwa amagezi bambi asobole okuleka omukululo gwe yagambye ogw'obulamu bwe the legacy n'abaana be bambi mwe bali enyumiriza nti maama waffe yaye akyali mulamu kikino kye yatukolera. She's not convincing media here journalists, no. She's making you understand who she is today, and she hopes she will continue growing like that, and she's going to work hard. And let me even take this opportunity to tell you that educators are like parents. You have children, you send them to the school, and you pray that the teachers who spend with them 8 hours, 9, will take good care of them. We will continue supporting her journey to be a better person. That is what educators do. But we can't really give up on someone who is working hard to be a better person. She has categorically told you that she's using her past to mend her future, to mend herself.
She has told you that she's calling upon all other street girls, the prostitutes, to quit that behavior and change and become better people. She has told you that she's leaving her past behind. All right? Ebintu byekiyaaya agambye takyabikola ki? Takyabyagala. She's a new Shanita. Please take that and be happy for her.